ourselves openly, and we are not going to stop. We are not going to stop. Nothing can stop us. It's a commitment. And we decided that nobody should die and live another life. Why? Not ready to try anymore. And she's not ready to try anymore. So, but we are not going to die tomorrow. We are going to live for me I requested 520. For you said how many? Because together, go to 120, you must make sure that you are also. 1992. In 1992, I so I was in P2, nga yali mu KPC, nga accepting a Christ as his Lord and Savior. Kati awalo age difference, awalo awo. Bwaba 120 kitegeeza nza wakati twawukana muko katini. Sikanene. I knew that you would say that. I'm sorry to give you my microphone. That I'm young. Did you have any contest on the edge? When you go back to General MK movement, tell the team, tell our generational leader that he flows in my blood. And I don't change. That's how I love. I don't change. Thank you so much for the commitment. I know you've put everything aside. Everyone that is here, you have put aside every other responsibilities, and we became your responsibility. Thank you so much. Thank you so much. We can't thank you enough. With those few remarks, I'm going to allow my beautiful. They said beautiful or beautiful? Please. Is it beautiful? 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 There are some visitors that I cannot mention here because it's very private and it's for security reasons. We are not going to mention your names, but you know. I know you know. We are so happy to see you here, but for security purposes, we are glad to see you. Tugenda mu cake, kansubira aba cake bali ready. Njagala kwanirizaako is it Makula fans and yeah. Waliwo group eri wali mu t-shirt. Twajja okukyala embale ng'okukyala embale kuli special wadde ng'oli mulamu we naye nga wabeera muzadde we ne maama Rwema wadde nga sister we. Mwebale nnyo mwebale ddala n'okuva embaale ne musiiba wano olwaleero paka sawa zino ez'ekiro ze tulimu. Mbeeyanziza nnyo muganda wange kalina obwisho yalugambalala. Omusajja ono twatandika naye mu house of prayer from day one, naye business nga bwe zitukola n'atandika business embalala gy'akolera gy'abeera ajja Sunday zimu na zimu, fully committed member of house of prayer. Abasigadde mu nsaasire bwe n'atandika amannya njabba Lwisa naye kambaweyo obugambo obw'amagezi nga busatu buna. Akasooka buli lw'okotoggera gw'obeera naye oba weekotoggedde. Mbeegayiridde tofunangamu akasajja ku mutima gwo ku mukazi wo oba ku mwami wo, kubanga kyabeera atuuseeko obanga mukkiriza nti muli omuntu omu talina kyatuukako gwe n'oba nga tokituuseeko. Olwaleero diguli eno yange ya Suzan. Ekyokubiri, towagira buwagizi na bigambo, wagira ng'okwata ne mu nsawo. Waliwo okumuga nti nkukkiriza, genda maaso
n'oyogera ebigambo kati n'anoonya ate ssente. Support eteeka okuba nga eri emotional, moral support, financial support, every kind of support. If you have decided to support, fully support your partner so that you can take a step ahead as a family. Ekyokusatu, muyige okwesiganganira ddala ng'omuntu omwesigira ddala, ng'omwesiga mu buli kigambo. Suzan mujulizi wange, sirina password mu simu, sirina bagiyita batya ey'okunyiga n'oggyayo sente, mobile money pin sirina gye nnyina nga tagirina. Era nze bwe ndeka essimu zange awambulira bubuulizi, oluusi nkeberako ng'okwabaddeku obukadde busatu kusigaddeko emitwalo 53 era mbadde ngenda kukubuulira. Nakemebwako nenjala okukyusa pin code nja kubasika mwesika kuba tazikolamu bintu bitagasa. Aba asasudde bino asasudde biri naye nga tasoose kumbulira, naye at least mwesiga nti sirina password ya kintu kyonna gy'atamanyi. Omukyalo ono omujja kulira obujulizi. One day we will listen to her testimony. God gave me this calling to invite the born again and non-born again. So by then I was at Bat Valley and I found her in the parking. She had bottles of beer, but when I touch your hands, it doesn't mean that I've taken it. So I welcomed her. Then she started thinking of coming to church. As we speak right now, she chases the demons, spiritual field. Thank you so much, Pastor. And I would love to thank you so much. As people always say, kanjogere mu Luganda kukana nkiwetera okwogera. Buli omu agamba nti okuzuukiza abafu oba n'okuzibula abanzibe kyekyamagero. Naye Pastor nange nali mufu. Ne bazadde bange gye bali bakimanyi nti nali mufu. Naye kaakati 2017 GPS kati mafuta tuli mu kutambulira ganjawulo. Yes, ate natuuka naawo ne tuba nga tukola naye nga sinafuna mwana. Mami Suzan Makula through the junction webale tusomesa nnyo kuwa baami baffe ekitiibwa na kubaagala era bantaddeko akaweta mu kubuulirirwako. Dadi webale kutuyamba n'otuyigiriza okukola, naye maama naawe webale kutujja mu bakazi abategeera abali mu ggwanga. Obujulizi bunaaba bwa lulala. Naye ba Queens gye bali era abantu bali mu kulonda. Tuli mu mpaka ez'obwannalungi. Musumba yatugamba buli kimu tekituwa devil. So modeling siyabwa malaaya mu house of prayer. Modeling kuva ku musingi nga wetusinza ne Katonda. Mwebale nnyo. Bayibuli egamba nti awo Yobu bawala ba Yobu ne bataba bawala balungi kubenkana mu nsi yonna. So beautiful context started way back on Job's daughters. Sorry, I just want to talk about my wife a bit because it's not good for me to talk about the celebrant, but also to mention that what I do know is that after your relationship at Pyramids, Zam was able to go and do a Thank you so much. Wow. What you've not heard, just listen to it. Yes. We are from graduating. What you've not heard, simply listen to it. Kindly go back and you take your seat. If you didn't get it, forget about it. Ekituufu kiri nti ndi musanyufu. Tukubireko Mukama engalo ez'awaggulu.
Let us give the Lord my hands of praise in Jesus' name. God is awesome and is so good. Bwaba Suzan yakukubira akasimu oba yakuwandiikira message, thank you so much for coming to celebrate. Bwe mba nze nakukubira akasimu oba nga nze nakusindikira ka message, thank you so much for not disappointing me. Thank you so much for not disappointing us. Mwebale okujja. Mwebale nnyo, mwebale. I want to thank everyone. Our place is away from town. As you can see, it's only friends that are here. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Ebigambo ebirala bye ngenda okwogera b'eddakiika 2 zokka, njagala kwetondera Suzan nti we nakubeera omuzibu olw'okusoma onsonyiwe. Nzijukira ennaku nga buli lwenkooma omubuuza koosiwaaka wamumaze twanaba kumala kuba namutegeera nga koosiwaaka wa nnaku nga 7, ne tutuuka mu nnaku 4 nga tanaba mukola, ne tutuuka mu nnaku 3 nga tanaba mukola, ne tutuuka mu nnaku 2 nga tanaba mukola. Ndozo lwasooka okulaba ku feesi yange endala. So ng'ebula olunaku lumu ne mugamba togenda kulinnya ku sooti, tojja kuva wano kubanga already ng'ali ku distance learning. How can you fail to find time for that? Nsikiririza mu kulemererwa. So I was very rude. I want to apologize for that, but those are the fruits now. Era nakomawo nzijukira ebyasemba yali sabumitinga ssaawa nga 8 ogw'ekiro. Nagaana okwebaka be nakomawo nagamba nkozeeko 3 byali ndowooza nga 7. Bw'akoze byali 6. Nagamba akozeeko 3 nakomawo nga bukyali. I came back at around 6. Ne mugamba okuva wano ku 12 okutuuka ku 6 ogw'ekiro. Bwe budde nga bw'okozeza ojja kuba omaze na 3 tugenda bikola olwaleero. So nabikola nanimba network teriiko. Tulina wifi, nze nenjikeberanga kweri ssaawa nga 8 ogw'ekiro ne tubisubmitting at last. Ne ngamba amiina, naye Paul mu bulamu bwange lwenkyasinza omukambuwalira kubanga nali ndabanga ayolekedde okwonoona tuition. Yali ayolekedde okwonoona ki tuition. So nga njagala yeegatteko value naye ate n'akasente nange nga kannuma. So era bwe twabiteeka ne mugamba proof, nagula website yaabwe nandaga byonna nga biraga kino kigenzi kosi waaka yenna 6 byonna nga bigenze 8 ogw'ekiro. Ne mugamba kati awo twebaka. Era tiyaddamu kulira kisinga. So I apologize. I was harsh on you, but this is what I meant. Okay, ladies and gentlemen, we're going to count together from 2 to 0. Hallelujah. Tugende. 2, 1, 0.